wa misolo ffe tetuli wano ku byaki nedda ffe ekituleese wano kwe kubala abantu n'amayumba omulundi ogw'ekumi n'ogumeka ogw'ekumi ng'okubala abantu n'amayumba okwasembayo kwaliwo mu 2014 kyetubasaba nti bwe muddayo wansi mumanye omulimu gwammwe gwa kumakinga sure nti abantu bonna babaliddwa nga babaliddwa batya nga ayita gwe kennyini wewandisiza n'obeera kubakola ki oba ng'okozesa obuyinza bwo okumanya abantu bonna tibakoze ki babaliddwa. Kyekisooka. Ekyokubiri tubasaba nga RCC ne EPC abantu baffe awamu abamu babateeredde embwa ne zibaluma ng'ate ekisinga okwenyamiza ffe abayigirize betugamba nti twakola ki twabangulwako. Bannange omulimu guno abaana abo gwe bakola mulimu gwaki gwa gavumenti mutobole era ne pulezidenti yennyini abaaliwo mu Desemba yakola ki yalonkinga ki census. Our Excellency the President of what? Uganda. Yeah, I know the president. Me, I know what president. Yoweri Museveni what? So, remember what I'm saying. Mayor n'abantu abalala okubala abantu tebirimu byaki ate biyamba mmwe banaki bannayuganda ffenna kubanga naawe omanya abantu bolina mu kitundu osobola okumanya abantu bange embeera zaabwe zitya. Ekyokusatu tubasaba obuwombeefu meya n'abantu bo bayambe okulaba ti abantu babalibwa mu butuufu bwaki bwabo nga tewali nnyumba n'emu esigalawo nga tekoze eki nga tebaliddwa. Kiddamu tetwagala ku mulundi guno kulaba nnyumba n'emu esigalayo nga tekoze eki nga roadmap eyetya roadmap ya census okutandika nga nnya tugenda okutraininga abantu district ne division banasindika tubatraininge omwezi ogwokuna abo betuyita district census officer, deputy district census officer ne district IT officer. Nga bwengambye nti meya abantu abo ebbaluwa tezatuuseeko dda era oteeko yes kuba ninako ne kopi ekugamba nti londa abantu bameka basatu eba tenaba kutuukayo eri wa tawuni kiraka kubanga ffe tukola naki na tawuni ki na tawuni kiraka kubanga mu administratively tukolagana na bitongole ebikola mu direct ne government naye nga naawe oteeka okumanya ani gwe bakoze eki gwe balonze. Ekyokubiri bwe tumala okutraininga abo division kati mu Kawempe nga wakati wa 12 ne 19 tujja kuba tutraininga ku district omwezi ogwokuna. So okusembayo okutraininga kugenda kubeerawo wakati wa 29 ne 7 29 ogwokuna okutuuka nga 7 ogwokumeka ogwokutaano okubala abantu kutandike nga 10
naye nga tubala abantu okusinziira bwe basula ku kiro ekikeesa olunaku olw'okutaano. Tugenda okukubalira we wasula ekiro ekikeesa olwaki, so si woonoobeera. Bw'oba wali mulwadde kawempe oba kuwadde ekitaano, awo tugenda okukola ki? Bw'oba nga wali otambula oli ku kisaawe, wetugenda okukola ki? Bw'oba kati nga abaana basula ku nguudo wetugenda okukola ki? Kyentegeeza tewali muntu yenna anaaba asuze mu Uganda ekiro ekikeesa olunaku olw'okutaano atagenda kukola ki? Kubalibwa. Oba munnayuganda oba si munnayuganda, buli muntu yenna aba alina okukola ki? Okubalibwa. Era wano tugenda okukwatagana ne DPC w'e Kawempe, ajja kuba ng'atuwa abantu ne diso batambuza kasazi nawera ssaawa 6 ogw'ekiro, nga abantu baffe batandika okutambula mu malwaliro, batandika okutambula mu mahoteri, batandika okutambula mu kalojezi, okubala bonna abantu abanaabasuzee. Tukagambye ensiramu banaye obudde batuwadde butono, nga obudde batuwadde butono, naye kintu kyembagambye tuli alina okukola ki? Okubalibwa. Kaakati ekinyusi kiri wano nti nga bwe muzza olwaleero omulimu gwammwe kanguddemu omulundi ogwokubiri, osobola okuba ng'ogenda kuba nga bakubala ng'omuntu oba nga weewandiisiza tekigaana road council oba council oba chairman, kubanga bw'oba olina ebigwaniza okubala abantu tekikugaana kukola ki? Weewandiisa. Tekirimu bubi buki? Bukirimu. So ogwokusatu nga mobilizer, naye okumobilizinga at the moment tusuubira ti omulimu guno tewaliwo sente tugenda kuwa bakansalazi timugende wansi mukole ki? Mumobilizinga abantu. Ekyo njagala nkiddemu nga bwe kiri kati okumobilizinga abantu bunaanyizibwa bwaffe ng'abakulembeze okukola ki? Kubanga ebibala ebikuvaamu bigenda kuyamba ffe abakulembeze. Kiddamu tewali ssente zetwatadde bwe kanaaba nga akasimbo kazze kajja kukola ki? Kajja bawula. Ssente zokka ze tulina izeezo ku LC1 agenda okuba ng'atambuza ayambako omuntu oyo anaabala ki? Abantu. Akulala njagala kukasembyayo ti omuntu yekka gwe tulina ssente kati gwe bagenda okusasula, ate si musaala naye akasiimo okusobola okufuna otuzzi, okusobola okufuna ekyemisana, yoyo yekka agenda si LC1 tasobola kukola ki? Kutambula. Naye n'agamba nti omuntu bw'atimye bw'ati bwe mbawadde agenda okukola ki? Okubatambuza. Ssente bwe tugenda okukola ki? Okuziwa. Si chairman LC1 naye omuntu agenda okutambuza abantu abo nga bakola.